Kuba ino tuka mu state house. Zo kasaka tuka mu state house bangi babiwini. Kakati nze kuba buli abaganda bange propaganda agenda mass ebisere bisinga. Waliwo akatego kengagalo okuba busa mwenda enyale mukekozesa. Ngiyita mbabloga no byakasayininga njagala mbere bantu bakulu nnyo baganda bange muliko bitano. Mujja kuntambuliza obubaka tulinako kye bayita business zigenda maso ku social media ennaku zino ba bloga baba wadde just assignment emo omwagizo people power yagenda mu ssomero yagirabye dda today era singa abasajja bante mbawa budde omukulembeze waffe Kyagulanyi yatugamba ebitalina makulu tulina kubiwa budde n'abantu ba people power basinga babeera ku net ba ku internet mu malamu amaanyi mumanyi Museveni atufugidde banga nga atwawula akakodyo Museveni kakozesa okukwata opposition gissa wansi olina okwawula abantu ne beekuba batya people power mu malamu amaanyi olw'ensonga abasinga muwa abantu bano obudde balina kukwata muntu alina following oba alina abantu nga bamwesiga gwe balina okutanishinga mwekasita musaasana ng'enkoko ezirimu obuloolo Museveni mu state house nga asanyuka kankubuuze gwe alaba video yange osuubira babloga abo balamu yatutte bagenda kugamba kyensi nti bagigamba nti bajagaza Museveni golowooza kiki kye bawadde abavubuka abo bakole gwe mundowooze yiyo kikugira mu maaso kiki kye bawadde abavubuka abo bakole bino bonna babeera nabo nabatambuze assignment gye yabawadde bakole osuubira abavubuka bayinza okubuulira eggwanga lino nti bayinza ojagaza NRM baku social media kwa basanze babadde bakola mulimu ki people power njagala mubeere n'amagezi tuzuukuke bino Bobi Wine tumumalamu amaanyi tuzuukuke omulimu gwabwe gubadde gwa kukola ki ku social media gwosi bagenda bakola ki omulimu gwabwe bawadde gwaki abavubuka be wabalabye osuya bayinza okwagaza bayinza okutandikawo emboozi boogere ebintu bya politics ebirimu amagezi bakwagaza NRM waliwo amanyi ebyobufuzi kwabo abavubuka tewali bakale buli naye balina kye babagulidde kye batandise okukola muyaso kibuusa amaaso babagulidde ekintu kimu kwawula mu bantu nzira mu statement eno mugitwale serious abavubuka baddeka assignment kuba people power yonna nga bajawula mu bwawuzi gwolowooza Bobi Wine musiru lero nabe edi mutu alina abaana ba Bobi Wine guza Bobi Wine musiru okwasa edi mutu namu abaana baba twali ku ssomero nekigenda kwewunyisa abantu bali ku Facebook bagamba edi mutu tumunona lwaki bagamba nti eri mutu tumunona bateekawo fiya muggwa wagira Bobi Wine bagambe nti naamulinaanye mukyamu negwe Bobi Wine musiru alekedde eri mutu family n'omukyala atwala abaana ku ssomero ne ku social media tusoma birala nti simanyi ono tugenda kumunona ono simanyi naye Bobi Wine si musiru so people power njagala mubeere n'amagezi omuntu bw'akola olukalala lwa lisiti nti be bano beera mu n'amagezi mwana naawe ogambe naye gwe bakusasudde kukola ki wakyo twala obudde obwo nonnyonnyola abantu Museveni byakoze n'obaagaza Museveni tewali kye basobola kukola kwagaza munnayuganda Museveni kuba abantu bakoowu kye basobola okukola kiri kimu kukwata abantu be mukkiririzaamu basiiga nziro mudduke Museveni aba abamazi kukwata Justin mwe bantu be mukkiririzaamu ne basiigamu enziro nabo bateekamu okutya muba muwedde eti mutwalibwa Bobi Wine atwala abaana ku ssomero ku Facebook musoma mutumutwala ekyo kikulaga ki olinga mwesiza muwadde abaana ewaka kikulaga nti agenda ku social media atambula propaganda gowa people power beeramu n'amagezi n'okuyomba toyomba okubawo zero touch ovaawo tewali makulu kyekyo balamu kye yabaleetedde propaganda kutambuza propaganda talina kyayinza kunnyonnyola ku gavumenti ya Museveni yabonaabonya dde abantu kikyayingenda okugamba ku Museveni omwagale tebasobola nayinza okukwaba abavubuka bayinza okuyima maaso naga Museveni akoze bwati tebasobola abavubuka nanga basokolemu ebyenda balabika bubi embere bakubye okubye basabiriza tebasobola kulimba lwaki nze navaayo ne mbagamba ndi wansusu nabagamba ekintu kimu nze ne ssale njogera naye ne ssente abadde azimpa mama Fiina zazimpa njogera ku layini kuno Lumumba abadde ssente bazimpa njogera ku layini kuno ne waki bavaayo ne bankuba nze ntambulira ku ppira bbiri ssente ze bampa zange nze njawukana nabo mu ngeri ki bo bafuna ssente bagamba nti Museveni ye mutuufu nze nfuna ssente ne mbagamba Museveni gasiya kyekinjawula ku bo lwaki nze nzijayo ssente kuba zange nesigala ku mazima ekyo nze kibagamba emyaka 3 mabega
Mama fina nampe sente neseka ku Facebook oneziposika nga mambadde akasi Brian White abadde andeka ku payroll banga nene agosima ulire na yesigadde ku Bobi Wine era sibambaga matindo transfer yemu Kyagulanyi kyechinjawula ku bo nzize be unya sente nzitwa nesikola mirimu jawe katukola banchawo tibakyateeka mu sente nzikwata nesigala kwa alali bo bazikwata babira kundaba ku kine basaba nalabe video bucha maninga gambo siwa enyali alimba wa enyali kyali asira siki yasangayo eyo wetegeza abantu abakulire Masaka ayawukana muno omuntu akulidde ku Ntebe Road nze bonna bagimadde ndabamanyedda nze musajja gwameze nkwata n'obuulire bonna basemi bakanaani siba mbubwanjala wano sibaze enjogera nabo mbwanjala ne wano buvoice wabwe nembaabye abo n'amalobozi gange bagalina ne State House abo bagalina nze bagalina era siba mbagamba sente zaabwe nzitwala but I stay focused Jeo video nga kugamba nti nolonda Museveni etejja kubayo paka bwendifa ate nga sente zenziridde tekigenda okunjawula ku bo kati nze nkubuuza gwalaba video yange Museveni afuniramu wa nga wadde omuntu sente abeere nga amuvuma kwisa common sense NRM omuntu ajongerako kinga akira kuba kyavuma mukulembeze waayo nga bagala kubachanga bagamba muno ewaffe NRM efunirawo ne bagamba nti penge waayo nga akira agivuma kyekinsasuza ekyo bavume bafunirawo obululu nze Justin njawuka ne bana abaana nze nazalibwa Kampala mu kibuga tuzaliddwa mu sente ne zituggwako tuze tuzirabye sente nzifuna nesigala ku alaali buli gwe balabye leero buli abakutteko yasooka wange nzize nzirya myaka ku mwaka Brian White yandeka ku payroll nga bina kwa mfune nga mwezi mfune milioni 3 bajja kuja ndisi nzibanyi nga badde nzifuna mbadde the most expensive blogger for the record era nkyakiri kulwaki nijinga ndagano okusaininga ku basajja nze jo video nga nkugamba nti ronda Museveni era nja kusigala ku kituufu nti ronda Kyagulanyi babi musibo okunjagala zakimanyi bwe najjangayo sente mukozi olukalala Abitaxi bamutwala ani yakusesa Abitaxi ensiboko ye Bobi Wine naku ya Bobi Wine twabyogera ddawa nonga mulooza tulimba basasulanga Abitaxi akola ebivulu bye nyini ebyo mbu Abitaxi atekedde Bobi Wine era nga government eje ekiggala ngeya bavuze Bobi Wine bayitanga mu Abitaxi was a compromise naye bamuwanga dasende tuze twogera ebintu bino netubagamba ebintu bino tuze tubyogere banga dene netubagamba abavubuka ababiri Abitaxi ne Bajjo Bobi Wine yali ababuuka dda ngira yabuuka abantu abo mwalwa wokubuuka ntakyayogera nabo muwala bakwekaza mu video ne Bobi Wine yali abagoba ddanga yategera dda bakuba sente mu Bulaaya bakola ebintu Bobi n'abagiramu kateke bwati ta Bobi Wine ze smart mali abantu amu yali abajjayo ddalo aba Abitaxi awo n'ababajjo kati musabe kifaananyi kya Bobi Wine aba Abitaxi ne Bajjo bonna yali ababuuka dda bamwetungako jasi kufuna byanfuna bonna sozo omuntu apostinga nti no mbu Abitaxi nabe muganda nga tubakato biga pashi bakato gomanye kyakutola mu yenyale nalibe postinga Abitaxi ogamba tumusonjo ndi tabanga ko wafa Abitaxi twali twamubuuka dere asinze okwavuza Bobi Wine Museveni ebivulu basalanga mu Justin Musabala mugende mukebere record ali abiteekanga musene basposa temali ngamba Abitaxi Bobi Wine agenda kuyimba lwacha Abitaxi agamba nga mutufiridwa sente basasulanga Abitaxi yennyini ayefule nti apangisiza Bobi Wine ne babiggala nesemu manyo yennyini lwajize mulooza Abitaxi avudde musimanya atende simanyi mbwaleta simanyi emisinde simanyi bagerega shumba biki nze manyi opportunity anoonya sente agala kuyinga ne mbwa kabaka afunemu akasente abuza mutugereko emisinde nawe afunewo sente ate kamba buli ekintu kimu kye mutanninabuuka baganda bange biboba tulina okubeera smart waliwo engombe etambula buno tunwa abavubuka akabondo k'abavubuka abatandise okubeera nga banyooma Buganda bayisaamu Buganda amaaso kino kikosa Bobi Wine nziramu Abaganda twemanyi bulungi tulina entondo Abaganda tulina entondo ez'ekisiru kubanze banyi Museveni atufuze ne Buganda obwo weebuli emyaka 3 mwezi nga akalakata era tukyali mu nnaku Buganda baffe weebuli sisuubira nti mu lubiri omwo mulimu omuntu akaaba emmere nziramu Museveni atufuze ng'olubiri olwo weeruli Obuganda bwaffe weebuli abukala akase emyaka 3 n'engundi endala zonna Kabira
neze kimanyi ku bavubuka abasinga okuba obubi munine entondo twogera ku nsonga ntono nnyo muzizimbulukusa weewaawo Kashumba yakola idinga ne Katikkiro ne Kashumba tavange okukonaanyoma Kabaka nze nange naby'enjogera Kabaka simuyisaamu maaso naye mwe mujjemu endigu ndowooza eno egamba mbu simanyi bweyogera ku ono bweyogera ku ono n'omuzadde asobola okulonda omwana nagamba yagenda okumusika no n'omwana omusika n'afuuka ekyozera gye bujja mu maaso eyo tekifuula muzadde mubi tekifuula Kabaka mubi naye omwana we basobola omumunenyaako kuba yali mu position eyo gye bamuteeka baalo yalondebwa nnondebwe katofunye obuzibu ennaku zino omukulembeze wange musajja musirifu nnyo ennaku zino waliwo ekigenda maaso temunnakitegeera nti gavumenti eno nzibu nnyo etanze okwayipinga ebintu bya Katikkiro n'abantu ba people power ku layini kuno temunnabitegeera bigenda maaso nti mulage nti abavubuka ba Bobi Wine bavuma Obuganda babuwemula bakola webuti bavuma Katikkiro mbayisaamu Kabaka amaaso ekyo kikendeeza mbu omukwano gwa Bobi Wine n'Abaganda tebakulya ssente Bobi Wine omukwano gwe guli unconditional abantu bakyagala Bobi Wine omuntu bw'ava n'ayisaamu Ssaabasajja Kabaka amaaso aba akoze bubi njo nkiddamu omuntu bw'ava n'ayisaamu Ssaabasajja Kabaka amaaso aba ayisa akoze bubi bw'avuma Obuganda bwaffe naye ensibuko bwe buvo oba okoze bubi tuli bazzukulu ba kintu tuli bazzukulu bakoze ki tuli bantu bawona ba Buganda bw'ovuma Obuganda oba n'obuyisaamu amaaso Kabaka n'omulengeza oba okoze bubi naye obusongasonga obutonotono Katikkiro wabanga mujerezi agumire ekyoto Katikkiro naye olwayogera ng'abalaata so azinza osanga omubalaasi munne n'amutereza mu kifo kati obuzibu bwazze nti simanyi abavubuka ba people power Bobi Wine tumusuuliza simanyi kati mulimu ate abasiru bempulira mulimu abasiru bino byembagamba bane people power tebisiga mugenda mummalamu amaanyi mummaliramu ddala amaanyi NBS yesinga okuba kye bayita people power yakoze omuntu enegamba mbu Katikkiro nziramu Katikkiro tagenda kwendoosinga Bobi Wine Manje yakoze ngeyagadde fiction ye yite bantu ba people power mukube Katikkiro mukube Obuganda muvume waise sawa nga 5 ngemaze okulaba reaction y'abantu nefulumya omuntu omulala negamba nti Nairo Post negamba nti mbalaga omukutu gw'abanyampi gwa NBS nefulumya omukutu omulala negamba nti Katikkiro will not endorse any presidential candidate oligukyusiza tuddamu mulamanye tebizo zimisiridinga abantu yakoze bweti NBS yakoze omuntu ogwasoso okubira kumamu abantu omuliro nti sigenda kuwagira Bobi Wine sigenda kwendosinga Bobi Wine kubambanya udde mu Baganda abantu tuvaako omukutu era gwegumu ogwo gw'abanyampi ne guzera taite endala nga gumaze okulaba reaction eno nti kati guba kumyamu omuliro mufume Katikkiro nereeta omutuufu nebagamba nti Katikkiro tagenda kwendosinga presidential candidate yenna kuba waliwo akawaayira katakkiriza bintu bya culture leaders abo kwengeetinga mu byabufuzi